kura zula amazima pano ku channel ya Fair Zula amazima express wetwe batutanise na tero kulaba ngatukukuta ngatukweleza egwanga barabara kabisa. Otherwise mugamba mutya ba guys ba mugamba mutya all my friends bagala nyo bagala dala team Oman team Abdabi team Kuwait team Jordan team free wifi team stolen wifi team Zimanyu world wifi. I love you so much guys, I love you so much, I love you so much. Abantu abali Bungereza, abantu abali mu America, abantu abali Denmark, abantu abali Sweden, abantu abali mu Australia, mulongo in Australia, I love you so much. Abantu abali take then people here in Uganda, then I love you so so much. That's all I can say, but most of all hustlers, team hustlers, I love you so much. Team hustlers, I love you so much. Team house helpers, the saga and your body tabakada, Matsimani, the cheese, Simani, Oscar. You are just house helper. You are doing a great job. You people, you are earning more than Avantravali or Ave Panka. More than you people, you have developed more than Avantravali or Ave Panka. So, badi nyo, badi Avantravali, Bemuro was a Tinobakola Muchumba, Bevai Miriza, Avantrava Kerok, Machan Bako, Bekalu, Wevati, Nemuro was a Tinova Sanja, Sanja, Murabe, you are a Panka, Bakolati. By Melizidwao Abakazi Abaliyo. So you guys, Abakazi Mwe, I respect you so much. Mwala Mwe, I respect you so much. You are the best. Thanks a lot for being hard working. Thanks a lot, thanks a lot. Okuzimba Egwanga ya Mwe, ne family ya Mwe. Family nyinyi nyo, zimiride okumwe. Bantubanyi nyo, imiride okumwe. Ate Abakazi enako zino. Respect, Abakazi Mwe, I salute you. You are the heroes of this nation. Okubanga, muli bakozi okutoka kwecho. Otherwise, chukira tino mbela ni mte soko la Derek wetu mbela na inga tuko ukuta nga tulaba ate engiriji tukolamu tukolamu program ya face. So noluwa rilo mwana mwala really she's very young girl mundabi kanda ya te vizibu ya itamu usanga vizibu you know it's so njagala mwa matu. But before I go further, you know, these are one of the programs zo gamba, you know, God, why is this happening to me? Why is this one on the young gamba ni musinkana weyangu resimu ni musinkana na mbu lile mkiwe yali ya itamu. I felt like tears should roll out of my eyes. Ni gamba, what is this? Really, what is this? Why is this nation passing through the, you know, young lady is there by time of intervening. Otherwise, to get up one or two mulava at Tremo, I'm in her house. No, she's by the way, before we go further, Maga de Yokuberangali clean. She's like a young clean lady. Yeah, she's so clean. We was in Zako Yokubana Muyonjo, Yanga, and Pro Enyo Muyonjo, Okubera Grant. Otherwise, nina kumutu alajia, tungenda batu alajali, we talk, then tulabe, ingeli jitu kwa sana ya mechi, to hear the story. Otherwise, simani. Chalu kwa mkakande, tuli mtesi kwa na Derek. So, mkwani, tuli mwonju ya mwetu itala. Tuli. I am a little bit of a Kati soko, kasoke kuhuzi. Nzenga kumanyi umaru, mafutawa kakane. Ila chilu ninyoto. Kati, before nga tutuna bagita wala. Onaso nyuanti nabadiri wakujajyo. Nesi soko nasasu wadwe kubatiri waliro. Nesi ja a bit late. Nesi chilu ninyoto na nzizi. Njagala soka, tutamike na manyago. Then abantu wabuli, ya chizi kucho. Amanya gani mwani umaru kwa mchita Charlie Kunda Dorini. Ani? Charlie Kunda Dorini. Charlie Kunda. Chochite gizo. Charlie Kunda baba bachiba nyama mteso kore. Tujaba nyankore. Mwriba nyankore. Tugo mwri mbara. Mwri. Konkano mwakutembea
kumuri umukampara baba tubabaganda niyo ndo munyankore akye ukipakitegeza cyo cyo yogede ndi mumubere mbara babanyankore ewe tubere mbara tubabanyankore twashika kampara tubera baganda indere beromwe porampora So kitegeza ogami cyo nkunda cyarukunda Doreen so kwa ina Doreen ni kwangu ya Doreen Doreen cyarukunda iyo cyarukunda bari kitegeza cyo bangana niyo aha cyo yagadde cyo yagadde se kitegeza mu Uganda munyankore icyo kunda icyo kukunda ya cyo kunda nyo hati na kukunda yabare kukunda wazuma ne okay kakati sweetheart I've read the story of Jimpitiram, and I'm sorry for however much in Kaja Maziga to tell you say at least to smiling. Because in Jagan, you at least to smiling, you know, yeah. So, Master Simanu, what is smiling? And Jagan Kubosa Jagan, you know, Gabo, you know, Labana Valabi, Buzibuchi, Nachi, Biata, and the kid. Mamu, madam, Injiniyo kuvuta ni katwendi. Nzenga bunda ba na li ntunde mire uchibuga na ntunda katogo. Na soko liki. Oine miaka. Wakazi ba chivizi nyo o kubuza ba na ba wakazi miaka. Oine miaka. Ngoni na ba ulimwa na mto. Idani nzenga. Ndumwa na mukuru na yelo arumpi. Iye. Chikacha fetu sizara wakazi bampi. Ine miaka yanje abirneshatu. Abirneshatu. Abirneshatu mwa ulimwa na mto. Abirneshatu. Rani mbankuzire. Nimbankuzire. Kina abendio mchujun umutawo nomwe nitambuze mire. Nija na kuko kumanyembe na kuko kune ilio mwana mto na funo mshija kuma alikutari kufuga taksi. Yangu ana tuichiliza na tuwa yanteleze ndera yona waka ino mkazi kwa mkazi wago hija ya jenda kwa kajenda tazire kia jenzila tazire yangu nda na nyana mkunda yanta asa tuwa vila wabili mungu mkwa kia vila rimu niko membera ya taksi na vuga taksi ni ntambu zemele kwenye na kweli nginja ukuko kumanyembera tuwa gumumwe hija ya funa mnyuanwege ya mkwataha mkono mnyuanwe ya mtuwala Dubai. Njagala kati kujja koko ne muluganda kati muna ne nyako lesiruma nyinyo. Kakati mukwano gwe wafuna musajja. Ne tufunje. Chetegede mu wafuna musajja. Ne mufumbire no no mwagala nga akola mu taxi. Yeah. Njagala tukene pola pola abantu basobola tegeera. Bobanga ogwata musaga mmere muki? Mutawuni. No, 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 msajja nga akola mu taxi. Msajja nga akusika ke miaka bwe kuli demu nga bwe yogede mu nyankole. Msajja one mwagala ona. Bulwaki wafuna msajja akusinga miaka. Ya, nchoro hange chi ya bire ninja teka tekire. Akubanka nzunjire munonga nenzo kwa hina zani. Mwenu koko kumanya mbera yo yabicho kutukutoba. Na tambura mpora atwikiriza na yija yafuna ho munywanu weye ya mutwara Dubai. Ya za ya mja ya mwenu ya msambira diru ya mja tinu diru nienda tukore business tukore office mwenu tukore office tukumentu ya kuna vishchi tukatuare Dubai wa kutere awa sisi mbiki mataso aba wala aba wala webi sisi kati njaga nyoku walu wembuli ya mnyakole siri uli la jinyona ye njaku watu gena pala pala webo tuka omsa jono katana gene Dubai Mwari mfumbiri kanyo na hii? Ya. Ogami ya jino mkwano kwa ya mfumbira diri. Egeni Dubai. Kutuwa langa ya mawara. Katindia kala soka kuhuza. Mwari mfumbiri kanyo nizuwa na msajono. Ya. Akari imani anshuile. Anshuile beji. Ampasiza. Katibu ya li ampasize mbena negane yenu Uganda. Nagenda kibu. Walio mbena na hii? Nari mbena na hii. Of course nga kora taxi. Nze. Nga mfumba katogo, mandambu sanyo. Msajja mkulu wa kusinge miaka? Asinge miaka, yali msajja mkulu yenga ya wasa. Na yenga luzaro ya vula ya kazi ya gena nga tana zara. Kwa kufuna anze, katinange ni mwagala. Njagala nyo ugundi, umulabi wafe. Ategele. Njagala sika tikoso kwa kuguza, nga bao tana genda kwele. Aba tebana ba musu ngambye mukwano we ya kufunira diru egenda ebweru
nga yakakwa wafuna kwa mukiso okusikana family yenu sikana nazala nga bichibichi no manya oba yakuwasa kaundo kwa kubelisa na kuteka mu nyumba no na basinkana nazala wange ngo seko ndi balamu bange na yabanje nali sina balalo kuba bali wala bamu bafumbira naye nga tuli muntegeke basinkana naye banje nali mbamanya seko nazala wange kuna nali mbamanya Mkulegana yunga ni nazara uyaritia? Mkulegana yunga ni nazara Mami umari ya lisi mungi Mwaji Mutanja gara Mgagamba ndi unyankuli Ndika kazi kampi Kakazi akia Katambuza mire Ndika ngabo manya abantu watambuza mire Tuvele ntu yote tunaba Ngabubiye Mwaji ya munaba Tuvele wako ungo otambula Sivo otambula chivuga chonabu Kulebu Kugano uko wanyo, nagamba atasola kuwasamu wave, wafe tuwali wave nyo, mbina kunyinji, abana tetuwa suma, mbambaleyo babu na wuna. Nazara na mfumanyo, wafe mbaba nyankole tuli balogo, bichi, nebio simanyi, nazara, na ye ba wange yari anjagara, na angumia na ngamba. Mkazi wanga, sanzi mkwagala. Gwe mama nebana kuvuma tomufako nze yakuwasa tumuli danze ningumira omwami umaru naye ngeinaku nali nanyinsi kusaidia nazala kakati soko mbule mwali mupangisa na mwali mwaziba twali munaku mwami umaru tupangisa naye nga akazigo kayingiramu amazi nkuba bwetonye tulinya mutosi gane mbera twali mundi nyo kakati Mtu usabigweze Dubai. Bawo, bawo mfune mbio. Bawo mgambie. Yari ya genzi kwa mbio mchogambie mbio? Batu ukayo, nebakula office. Office yo, mga ya kujena wa wala wabili Dubai kumecheyo. Na yaga wa wala wala kukusa. Atibawa ninatandika kubeta wa wala wakuleveyo mga wabagabila company ezenja ulo. Atibawa nga unatandika ufuna muka senti na gamba mchala wange. Olie nori uli ya mtu lindekewa. Kubayi na wakule. Kole babili kuchukua sabani. Henga manangu mbade mbuzi. Mwandi muna kumjelewe. Masina wendai wanazara siri yo. Yao nine ba wange. Iwakewa jenzari watu libavu. Sina jendaga. Nyamba, kangolele ba wangastagu wenina. Nitukenda, nitukua, nitukula. Nitu, kare mbela nebele nunji. Aonutani kwa okugaga wala muko, nitukule no utaka taka utono. Kakati, ubuzibu buva wakatu? Kato ubuzibu buva, manu maru tutandiko kukula. Awanti office egaziye tanso kufuna kusente tanso gagawara mko kati tandiko kukula au tukula bawanga tandiko kukulwala tuba tuwebase mka tuba tuliwa no ulile yunga gama chimpeho chimchine siwa sigenda maa umutogu numa katembea netandiko kukunzi tuwega nengu msaja mugamba tumbanya tujende kwa mduwa liyo Ngajatula za watu gamba, tasimu wate. Mwani wa magune niyoza, chichi nyo, chichi. Ne mtambula wa mtambula, nga me, kiri ni kama duwa yuro wanage tugenda mu. Nga gamba, bawa angetayina chimuruma. Ne ngamba kati mkulechi. Kata uwenda wanga wintu use wano, kwe kukubila kwe nazara wange. Na inazara ngeetuge tuwa titu kwa atagana kwe kukubila nga mbogoli, nga mburi ya uvi. Atine mugula ne mugamba, mama, mutabani wafe, wandi nkute bulungi ne nkunyonyola. Mutabani wafe ali bubi, wandi nkute bulungi ne nkunyonyola. Kataona kakana mu namubulira. Na kwe kungamba, na ngamba, oyo mutabani wange, mbu kirabika, obulwadde omumukuba. Buganda! Kataone ngambu mani, nintesa neba wange. Nemugamba kati gwe genda ode Uganda. Mama wana ya janja loko tomanye ngeriji muli Uganda. Yangambe ugade Uganda. Unzo wana. Ba wange nakanya bulungi bami teyali musajja mubi maali nyanze. Nandekayo. Naja. Nabeyo ono mama we ni bajanja bako naye. Nzemesigala ngamba kubirako na jukira bwe yatuuke. Essimu ne bajumujjako ne bamugamba tuddamu okola ki. Okumpuliriza kwogera nange nazala nga ntanjagala.
esimu ne bajumja kati nesigala nga akofinga nani ni nazala wange naye nga bwenkubira nazala wange manumala mbogolera ba wange mulwadde naye nga mbuulira bubi nnyonyonyo nengamba nkole ki naye nga bwenkuba bangamba ekifo ky'okuwona ate addamu bubi nnyo nengamba nedda sijja kufiirwa ba wange kulwaki kulw'emirimu nenjirekayo nenzija e Uganda nange nengamba kangendeko njanjala okuba wange tumanya nakola ki ba wange anaawona kwekulinnya nenzija bwenatuuka eno nenjanjala ku ba wange bange naagaana okuwona netutandika okutunda ku buntu bwe twali tukoze wamu e Dubai netubeera omu nga tuta ku buntu ntandise kukwata kata alifa baali bagaga ate tutandise kukwata ku buntu naye nga nazaala bwe anvuma bubi kati naye nentambula mu malwaliro naye ba wange n'alemu okukola ki kuwona kati awo tutambudde atandise okutereera atandise okuwona tupulaninga okuddawa Dubai tutandike tukole kuba ebintu ebimu twali tubitunze twagala tuddeyo tukole kuba ebintu twali tubitunze nga tutandise okudda emabega ate ate ba wange awo ate n'addamu bubi nnyo addamu bubi nnyo n'alwala manumalu I am a new story. Atikuwe kuli nya nengende ya wafe mwanza ala nyimba nyimila kunda vile kumishiba na nyamba yamba ko katinari mpuse wakoro na kuwenye ngangenze mbala ngangenze mbala ni wafe abia chikaba nyambe koto manya nari mpuse wakeche chweche mwini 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 webangu vila tiba wanga afite Mama nali sina kyakukola bali budde bwakiro nga bw'omanyi mbalala tuli mu nsozi tuli mu nyambuka tewaliyo motoka naye twali tulina neiba waffe ng'alina akamotoka akatono ne nkapangisa ekiro embeera y'obwavu mbeera y'ekiro embeera ya kalantini nga bw'ogimanyi musajja nandeeta nentuuka ewaka nensanga nga bali mu kumbaga naye engeri bba wange gye yali Bashiru nga musiraamu nesituuka ku ki ku maiti bagamba nga abakazi tebatuuka ku mirambo gy'aba bbawo nga basiraamu tenza jukira nali siri musiraamu era nasigaza amaanya ganga g'abakatuliki tenali mukazi mukatuliki era ebyo munazara be yanvumiranga akakakazi akatayagala kugondera ddiini ya bba waako kafuga mutaani wange be beyanjaliranga nazara Mwenari mbae mesanga na zara wangi mwari mkisinge changa atakulu kutakulu kutakula china wakula china ujumwa chita dee na ima mwari safa hii hiyo nari mmanyiti na zara wangi hati chisenge changa ni mutabani mungu na chati kulu kusayimu biesa ya nguo kula bata biesa ya nguo kutekida na hindi inaku yali nyingi embeera nituzitowera kata oba wange nakola ki naziikibwa kati bba wafudde aziikibwa tebakukkiriza kutuuka ku mulamu kati afudde aziikibwa kati bba wange afudde bamuziise kati oluvannyuma nnyo nga tumaze okuziika tuvudde wale ate tudda waka bavudde kujjukira ffe abakazi tetutuuka ku ntaana bavuddeyo abantu ffe tuli wale tubazeewo kati oluvannyuma nnyo nga bamaze okuziika nawulira abasajja baali batudde engeri manye abasajja ebanaaza basajjaae manuma nagenda okuwulira nga bulogera baali banaaza bba wange balina ebintu bye baasangamu nga bingi ebidagadagala sikisayanga okumanyako kisayanga okubikinga emboosajulyabungi era nenziramu ebulanga babyogera bwe baali banaaza bba wange nga ebintu bye baasangamu nga biringa ebidagadagala nze byesayanga okukola ki
kutegeera kata onazaala wange najja nga bbaawa ng'amaze okuziikibwa naŋŋamba muwe ebintu bya bbaa wange byenakola naye Dubai naye nga bbaa wange akyali ku njiri yampita naŋŋamba mukazi wange sinazaala naye bino ebintu byonna bye tukoze bibyo nepapala zino zonna nazimba nebyapa byonna nagamba bibyo kuba nebintu byonna byeyagulanga maanyi omalu ngabiteeka mu manya gange n'agage naye nazaala yajjanga ng'alwanira bintu byani bya mutabani we nembimuma neŋŋamba mwami umalu sigenda kukwata ebintu byenatobera nebbaa wange Dubai nga tusula bubi nendiwa nazaala wange nendiganira nembuuzaako n'abewaka nemikwano gyange nebaŋŋamba towaayo ebyo ebintu mwami umalu nensigala mu mbeera egyo nazaala yaŋŋamba ekigambo kimu onyimi ebyo ebintu naye kinakutuukako tokola ki tombuuza eŋŋamba nzenna sikifaako neŋŋamba abakadde engeri gye boogera ayogedde lwa busungu n'akiddamu ng'okubi naŋŋamba ekirikutuukako nnyini ebyo ebintu by'omwana wange nakeera ku makya nenzaala ekirikutuukako tokolanga ki tumbuuza nange neŋŋamba ebintu byenakola nebbaa wange mwami umalu tasobola biwaayo kuba nayita mu buzibu nentoba mu nnaku kubikola bbaa wange wuyagenze naye nazaala era aningira ningira ningira ansala bintu bya mutabani we nenkola kine ngasijja ddiwaayo kata awo nembeererawo awo nga bw'omanyi sobola kube naye ng'omuzimu gwa bbaa wange tegwayebakayo nga bwe mba neebasi omuzimu gwa bbaa wange kukola ki gunkolesa gunkolesa gukukozesa ya oluusi najja natulangawo mu kasonda k'ekitanda nakaaba nga buba weebasa ekiro ogenda kulaba nga nkolesa bwe mba neebasa ekiro ngenda kulaba ng'atudde ku kitanda ng'akaaba nnyo ng'akaaba nga simanyi kimukaabya mwami umalu nga bwe nfuna omusajja saabaleetanga mu nyumba y'omusajja kuba natyanga nga ŋŋenda nabo mu loogi naye nga bwe ŋŋenda n'omusajja mu loogi mwami umalu nga bigaana nga ne bwe nkwata ssente ziyita mu ngalo nga ne bwe nfuna akalimu nkole jjukira ebintu bye batukoze gwe tumaze okugwako nga ne bwe nfuna akalimu nkole bangoba nga ne bwe nfuna ssente mu nyumba nzitaddenga ku mezi nzino nesizira mwami umalu kati nga nasooka nokubuuza guno omuzimu bwe guba guzize nga gukukozesa gukukozesa emirundi emeka gunkozesa era omusajja nga bw'akolesa omuntu n'amaliriza n'agenda naye ngakozesa buli lunaku buli lunaku ya buli kiro gujja ne bwe mba nga nfunye omusajja nengenda nayo wantu era omusajja obulamu bwe bufa tayima munasonyi okwogera ekyo naye mbadde nyina kijjayo bannange takuba saluti bigaana naye ng'obwo obudde olwo nabba wange bwe twamala okuziika nayingira mu nyumba mwami umalu ebintu byange byenakozesanga nebbaa wange nensanga nga bwe nali mbitadde ate jjukira ebintu by'okozesa mu nyumba nebbaawo bibeera sapaekyombabenagala okuluza nti nowaliwo baŋŋamba nti nowala emikolo gye bamala nti omubbaawo waba afudde waliwo obugoye simanyi okukwata obugoye bwemwakozanga kiseera ebyo ebikolo tibetwabikola tesaabikola nti jjukira bbaawange yali musiraamu nga tebankiriza kutuukako ate engeri gye nali ngenzi ewaffe emala nensanga yafudde saafuna chansi yabiraba kati nye bamaze oziika nyingira mu kisenge kyange okitereeza mwami umala ekyamala enviiri ku mutwe nasanga ebintu we nali mbitadde mwami umalu nga tebiriwo gatako nneka zange obuntu abafumbo obuntu bwe bakolesa mu kisenge nga tebuliimu nenva enviiri ku mutwe umalu nayingira nempulira enviiri ku mutwe naye neŋŋamba oluusi gyebaddewo abakungu baga bayingidde mu kisenge oluusi ne babukozesa nga tebamanyi oluusi bapakidde nga tebamanyi nesikifaako nensiri naye era nga tumaze oziikabawamutyali bakakajja kati waliwo ekintu kyoyogedde wali n'ogamba nti na abakungu bazibu abaana batabagenda okuziika bakugamba nti no waliwo eddagala eryava mu bbaawo kiki watwalako obudde okumanya eddagala ki eryava mu bbaawo nga bamunaaza saakifaako nekuba nali mukazi avuma ku kyalo
Omuzimu bwe guba gukukozesa wagenda kokewana za logama no buli runako muzimu kujja ne kunkozesa ne kunkozesa because wangamba gukukozesa olumizibwa mu bukyala mu bukibu kukozesa gwakuganye nokuweba kama musajja omulala Mami umaru nagenda kewa Nazara. Nazara na ngamba, ye bintebe takozechi. Tali manjina mnyungi lakwa ni mgamba ni Nazara. Mtawana wa mba wange ngaja chino na mkoresa. Bintu ngabi mazeke mirembe. Nazara na inga mnyivu, mandawa mnyivu, anzalamu mnyivu. Na inga wali waka gambo kea ngamba, mwimbasi mwa debi, ntali mkula akantu. Na hebe nageno ne mnyumiza. Yangamba chimu wayagala kufumbirwa mutabani wange kati fumbirwa naye bwe bamala kuzika bwe bati Nazari yayagala ngo kubere wange nabera nyangane ni munte batula mamu mal Nazari yafuruma nayimirira ku geti ya nyumba omuntu yanyunyanga nange banga tamafa te yasibula taina chigamba che yangenda yasibe ebintu nagenda yatuka ku geti yachuka bwati Simani, mbele nemerite. Nene nyumba jola wajenimu. Sijirimu wakunda wanti nyirira umu maru. Nyirira antambula na hindi nebisi. Kati, walioge nzee kuku, ukweta ambulida kuku nukea matino. By the way, ene nyumba ya jimazi mani bao? Jatuwa zimba, razili wanye nji, kulike mzigo jala pangisa. Nji na ye. Kati kuwali mwana mtu, wachito wawebi ya mganga nukea mbugenda. No, nyumba ugabye ebimu mwa bitunda. Wasigaza nyumba imizigo. Jo jino jo kana chi. Nacha bya yaga. Jo kabyanga bya yaga kakubeda na twa bitunda na sigaze ni nyumba. Ni compound ya ngaji. Nenzi zige ji ye. No kwa mtu ni nyumba wa wani. Na hema nyumba ya ne nyumba ne kwa nyumba wa yinda. Ndio mzuri ukienda kusoga ngo kwa chi. Mungu kwanza. Ila na kitegeza ko nentambula. Nenga chenda ga banga matina sana ndani ya kuna kwa nyumba. Wageza kwa kweta mwini na kuno. Nata mwina. Wana yuli chenda ga banga matina sana ndani ya kuna. Wabuli chenda ga manu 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 sana ndani ya kuna. Aina vya kula kwa mzimu kumazeke mirembe. Muzimu kukulisa. Ntambude. Ngeza kwa kusindika yu nemi kwa nujangi. Mbamu ya gairi leko na Nazara bwe batuka yu. Aba gamba wabatamba devi intu. Taliterela. Ya gamba ya gala fumbira mtani wange. Kati uya amuwase amufumbire dada bazare na abana. Manuma lusina chakula. Ngeze zako vikanyi. Na ya ndi wanombele nstowele dene nyumbe na atedo kuntulira. Kuwe vizuwe nina. Kati yo obunya mbonyambe omusajja bofuna omusajja olaba kifananyi kya bawo n'obuti yona eranga bwali aja bwe mafunya omusajja nembeera naye ndaba bawo wange yacha ngori omusajja bwe mamba mbedde naye ngo abadde alina feeling nefa nga ndaba kifananyi nange kenye nefa Banobe gundi banobe mpulira bali ebweru abo be bapangisa bapangisa kuli kulika bapangisa kuminaka amapangisa babira abo ke pasenta kambye sa kuba kati yande kanga sina mwe bujuki la kawe tukole dubai ne dubai ne bujena kati omuntu yali badabuza echo si chicho singo kwagala ku bintu bina nyumba erobaje yakulekana ne mizigo oba
oyagala kujjako guno omuzimu ogukukozesa buli lunaku. Mwami umalu, nze njagala kunzijjako bino ebinyambadde ne mpona. Ne njogerako ne nazaala wange n'ansonyiwa oba nakola ensobi n'ansonyiwa. Ne binvaako ne ntereera oba bintu ne mbimuwa naye nga ntereedde era ne bwe ŋŋenda omuzimu gukyasigala nga gungoberedde mwami umalu. Kakukozesa onasonya okubuuza manyi kibuuzo kiringa ekyobusiru ono yali bbaawo muzimu gukukozesa oba onyumibwa gujja kunkwesa sinyumirwa naye kale nga bwomanyi byeni era negatta naye nga bwe nali negatta naye nga tanafa bwe kifaananyi kyegugiramu negatta naye nga bwe yaliwo nga tanafaanaye sirina kirala kyakwogera tasokola olina kyoyagala okubuuza omuwala tasokola tayina kyagenda kubuuza program zuula amazima omuwala ono yampitira mu sitoole ye nga mpulira eso taakimu gwe tomanyi kyekitegeesa okubeerawo ng'omuzimu gukukozesa buli lunaku buli lunaku wangamba otuuka n'ofubutuka omusaayi muli bukyala novayo omusaayi ate engeri gye gujja nga gulina amaanyi ate gujja n'obusungu tafuna lubuto kati omuzimu tegufunyisa muntu lubuto sera obuteesa okola omuzimu sera obuteesa okola aliwa nambuuza mbu oba omuzimu gufunyisa omuntu olubuto omuzimu tegufunyisa muntu lubuto naawe omuzimu gwate tegugira ojja kunyogeza n'ebintu ebindikosa omuzimu sebo tegutuuka kukira imaxi se ogukukuba paka lasti sobola omuwala endira zikuluma kati obukyala bwo tebufuna muzimu ya era singa sifuna buzimumaandizegenaye nina obuzibu kuja n'amaanyi kuja n'amaanyi kuja n'amaanyi maasa nenumizibwa nenkosebwa nno kumbonyabonya sasa bamama bamukwano gyange gyengamba ngendi mudwaliro naye nze manyi ekizibu ekindiko soonagenda mudwaliro era ne bwe ŋŋendayo nenfuna empeke enkyera kiddamu nempulira nga nyumizibwa enseke nyumizibwa obukyala kuba ekinkolesa nnyo ok program zuula amazima bwe tuba nga tuli bakujjanjaba ekyo kitegeeza nti tuba tulina okugenda simanyi nakumanya naye nga gundi webanziika gundi bawomanyiwo bakulagirayo bandagirirayo era omanyiwo amalaalo wegali ewanazaala wange ok ekitegeeza bwe tuba nga tuli bakujjanjaba ono omuwala tuba tulina okugenda kumala omuzimu tulabe bwe bamuziikiramu eddagala bamuteekamu eddagala tulabe engeri yokulaba nti no eddagala eryo balimujjaku omuzimu gulekeraa okulumba omwana ono gwemukoze basonga ne bw'anaava ku bintu bino n'agenda era omusajja ajja mulumbayo gy'ali agendeyo amukozese kati njagala nnyo mwanyi muli banneebuuza gwelwaki toweetambulirako lwaki togenda omanyi ndaba nga gwe atalina kyamaanyi nnyo kyokoze okulaba nga weetaasa n'ekibuuzo ekirala nsonyiwa okusala ekirimi n'ekibuuzo ekirala lwaki nazaala ono tomuyita n'ayita oba balamu goba bantu b'ekika ne mutuula n'obawa ebintu byabwe bwe banga bye baagala bikozi obuntu butono ennyumba n'obuzibu buli nzezaako okwetambulirako naye baŋŋamba kimu nazaala ne bye yakola mwami umalu ky'oŋŋamba nti mpita b'ekika mbakwasa ebintu sigaanye nsobola bbibawa nga ndi mulamu naye katusobola kukwata ebintu mwami umalu ng'ekintu ekyo tekinanvaako ekinkozese kya bba wange neŋŋenda era kigenda kunnonola ne bwe ŋŋenda ku nsalo ye tanzania era kigenda kungoberera mwami umalu sirina kyakukola sirina ebizibu bingi buli kyentaka bigaana buli kyenkwatako kigaana mwami umalu buli musajja nkolesa aŋŋamba kimu nedda ne bwe ŋŋenda ku mulimu baŋŋamba nedda mwami umalu sirina kyakukola sirina Yeah.
omulimu gwe muli kiki ky'oyagala ddala ddala kyensinga okwagala maama omulu nze kwekukuna nentereera guno omuzimu ogunkozesa ne gunvakaku oba oyina kyewasobya nazaala maamaru tekiriiwo yanvumanga ayagala bintu byayagala si yabikola zinabikola ne bba wange yanvumanga nze ndi munyankole nafumbirwa mu baganda maamaru simanyi nayikyakukola siina tonyonyole kukozi kati nyonyolandi kugambye lwaki tonyonyola muzimu toyina bwosobola kunyonyola muzimu kati muzimu guno gubona enyumba yo wona nebwense nagezaako nensenguka ne mukisenga ekiro ekyabagenyi ne ekyaffe nenge namukyabagenyi era negunsangayo nengezaako nenebakane wano mu ddiiro era negunsangayo kujja negunkolesa sifenyemumirembe nenyumba kaku kirala ngezaako nentuula ne wano nengambo bansabe banomalanebigana nengambo banebake wano nabyo nebigana nebujja olusu nebutuura wano olusu nebutuura wano kukamiiza oba oyina kyewavukuula ekibi nga kwagala kukumyetewali bawange yafa nga tetulina busi yafa ogazuula amazima kwagambe tugendagenda tulabe maama nazaala twogereko naye tulabe because kati ekyomwana ono kyo lwaki nayagadde mwe muyinza okukiraba ngaekyamu naye nga tekinga tokozesebwangako muzimu because kati ajja kubeera obulamu bwe bwanna bwati ate nga mwana muto omulaba nga mwana muto so ate bwe tuba nga takola tuba tulina okgenda ku malaalo nandi bibalaze byonna naye ati simanyi maama katusooke twogere ne maama kyanaabasazeewo banaga tuba tulina okgenda ku malaalo tujja eddagala eryo mpozi youtube yagaana amalaalo youtube bw'oteekayo amalaalo ekufulangingirawo bati simanyi awo abalabi bafuba temujja kulaba nga tujja emalaalo youtube teyagala malaalo mbwegatiisa bazungu muna abatiitiizi bazibu so I think let me put on my socks we go kati ye omuwala tagenako kumalaalo kati kyembuzakubanga wali ogezeko kumalaalo niwegayirira bbaawo kyonasokola kibuuza lwaki ogendangako kumalaalo niwegayirira bbaawo anti buli wajja gezaako okwogera naye simutuuka njogera naye nankolera sayini kuba tayogera sobola kwogera naye tosobola kwogera na muzimu kuba njogera nakola sayini bwati naye ngaogulaba mu bujjudde ng'amaaso ngulaba nga bwajja bwa sigulaba nti ngulaba nti gugwo gutuddeawo naye mulaba ne bwemba ntudde wano mulaba ekifaananyi kye nga kitudde ngate nga yenyini nemulaba omusajja lwaki nagamba mulwaki mulese bikamera tugende tulabe maama programuzibulamuzimuga tugende tulabe maama bino byetuyitamu bulijjo so ka tugende tulabe maama then oluvannyuma tujja kwogerako ne maama then tujja kugenda tulabe because kati bino biba birimu ogenda ku malaalo tujjayo eddagala kiba bintu bingi nyo so katugende tusooke twogereko ne maama toba programuzibulamuzima kyaja mutesokola Derek kyakamera katugende tulabe zuula amazima atuli wano wamami ekisooka telubaddeyo lutalo lwange okuyingira wano okutuulawo naye nebaza mukama katonda tino definitely tutudde wano so obutamala budde obutamala ki because naffe tuli ku budde maama twayogedde dda
abadde aganye kamera abadde akoze eki naye nange nnemeddeko kamera eyina okubeerako so byonna byonna byetwogedde maama ngenda kuddamu nga nkubuuza kimu ku kimu nyabo kasooke nkubuuze abalabi baffe byetwogedde byonna bwedda byetwogera bwedda byemwoyomba bwedda bikoki tebabirabye nga muganye kamera mwagala kwasa kamera zaffe maama ogwe nyabo kula stata abatabudde ono yonanazaalawo maama ono mumanyi muwalawo si bwekiri nze simumanyi tomumanyi oba tomumanyi nga nazaala simumanyi nga mukamwana wange ono tabeerangako mukamwana wo mpulira muwulire naye nze mu mutima gwange simumanyi wagana omukkiriza mukamwanawo maama wayombye dda saagala kuddamu tuyombese njagala kubuuza olina kyomanyi ku bulwadde bwoyo omwana bulwadde ki nze sibumanyi obulwaddemaama saagala weewunze bigambo bingi nnyo byoyogedde nga tetunateekako ku kamera tolina kyomanyi kikwata ku bulwadde bwoyo omwana sirina kyemmanyi ku bulwadde bwoyo omwana bulwadde ki okuluma maama omanyi nti newayogedde ebigambo bingi nnyo nga muteesa okola tanateekako kamera eyo nga njogerera wa zesinama kwogera naye okimanyi nti no maama oyogeranga kyenaayogedde sirina oyo obulwadde obumuluma tobumanyi sibumanyi bulwadde ki ebintu biwamusindikira bintu ki gwe tokimanyi nti n'omuzimu gwa mutabani ogumutawanya omuzimu oba gumutawanya gumutawanya mbadde ngamba yamufumbirwa abeere nagwo omuzimu gwa bba sirina kyemwagalako beera n'omuzimu gwa bba oba gukukozesa gukukozeseza eddala naye maama oyogera nga atali muzadde gweosobola okukkiriza omuzimu okukozesa gwe oba gumukozesa ye mukazi we gumukozese kiki ekikussa ku mwana oyo kiki ekikubonyabonya nze saagala abanankole sibaagala owulidde saagalirasaagala abanankole bwokalaba no okesimbya amaaso gakalinga enkoko enjwaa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 
Oh, my Lord, watch out. So, Sisobola. Oba muzimu gukuta oba gukola ki gwo mama oyina kyomanyiko okukubba obupale bwoli obwani obupale bwoli gambubira wa nze nsekola sokole kentu ule niwano okumpi mama toyina kyomanyiko okukubba obupale bwoli nze nako obupale bwo nze nako obupale nze sokosa mu kisenge ebyawa ebyawa ngazo bitwala bagamba ko nze na bitwala Mama, edagala lyava mu mayiti. Buza gwe, nabutwala ko. Mama binje bintu se kati mama mbangi ndakugamba nti byalagawa. Bwana nyi twalanga kuza. Pale bo sifalanga kubitambala wali obera na. Sitwalanga ko ku bintu byona kamu. Bo kalaba no kasimbye, kane simba ko kati. Ona simba ko. Mama oye simbyo bafukami. Afukamide. Awo wali banakole bamanya okufukamira. Uwanga mutubwa walito ya gara mnyakole Mutabaniwe ya gara mnyakole Sonyuwa Na kukolaji Mama wa inache wakola Sonyuwa mama Mama toduka Mama toduka Ono mkambo anewo toduka Njaka kubila wele Mama toduka Ono mkambo mutabaniwe Mama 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 mama
mama sagale please leka mutuke mama nkugambye mureke mama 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 kugambye fulugende Mama, ozemo lutalo lwasoso kola muntandikwa. Ozemo lutalo lwasoso kola muntandikwa. Mama, tula, tula wano. Sagala mkazi oyo wa. Mama. Ozemo kola lutalo lwakoze muntandikwa. Bate njaka kuba kubakajulizo nengo yezi. Mama. Oina chomanyi echikwata ku mwana oyo. Sina chemanyi ku bintu bya mwana oyo. Toina chomanyi echikwata ku bulwadde bwa mwana oyo. Sina. Eddagala lyava mu mayiti lyali. Eddagala lyawa. Eryawo. Nga nze nditeekamu. Toina chintu wali okozeko. Sina ekimu kye nali nkoze. Ono omwana wali tomwagala okuva ku ntandikwa lwaki nkugambye tannaba tannaba ggwe lwomwagala tonnaba ebintu bikyajja bingi tonnaba ojja kubiraba maama ono omulanga ojja kubiraba omulanga ki kyemulanga byabugaga bya mwana wange ebyobugaga gwe wabikola omwana wange teyakola teyakola ne mukazi we gwe wali mukamwana wo kati ye lwaki asobola kuŋŋamba nti maama ekitundu kiri kino kyekuwadde lwaki totuula naye gwe olioka omuleta ama gwe tuula tomuleka maama lwaki to saagala munaakole wono mukazi gwe mundeetedde waki kuletera maama nze nkubuulira bw'oba ng'olina kye wakola ono omwana saagala okyejjuse sirina kye namukola ye yalina bye yakola ndowooza bimuddira buddizi nze sirina kye namukola gwe tolina kye wakola sirina naye kati gwe lwaki oyagala omulwanya lwaki oyagala omukuba kyemwagaza akimanyi ampe ku bintu by'obugagga bye baakola n'omwana wange bibyo abikuwa bayifoosi nange nina okufunako lwaki tampaako ayinamu omwana gwe wabikola gwe lwaki tolinya nyingi n'ogende buwalabu naye n'okola nze sigenda yeeyo mbawalabu noneeyoki mbawalabu gwe oli yali anoonyeeyoki yagenda kulaba bbaawe nemama gwe tukwatibwa nsonyi ensonyi ezaaki ensonyi nazireka mulago nga nzaala omwana wange oyo omugenzi gye nazireka sikyalina nsonyi n'akamu n'aka eddagala sikyalina nsonyi amazima ddala ntuuka ekiseera neetunuula ekigambo ky'okugamba ng'ate nkuwa ekitiibwa sikimumanyi omwana akwetondedde yakukola kiye maama abansonyiwakimanyimaama balina kyewakola maama muzimu gimazeeko emirembe omuzimu maama nkoze mpweddeko lwaki toleka mutabani wo nawe ntambula bango bamaama bangamba lwaki toleka mutabani wo nawe abeere ne bbaawe abeere ne bbaawe muzimu gwabalo anti balo wamwagala n'omufumbiro era akyali balo oba gukubonyabonyabannambye nti no bawo yafa gwe bale yafa weegattanga naye gunumbangako ngubuuza bale yafa gwe tewasangawo nazaala webaaebalobalobuuza gwe bawo nawe yafa weegatta n'omuzimu gwe nze tegunumbangako lwaki gwe oba oyagala ogwa mutabani ogulumba andoza yaguwakankula agwagala ayinza okuba yagendaesimbiro tewalina nazaala nazaala kakati wabanga wamulina lwaki teyakuyisangalwaki teyakuyisangamwesonyiwe mukwano mwesonyiwe muleke nyabo kwata ebintu by'omwana ono bw'oba nga olina kye wamuloga obimuggyeko sirina kye namuloga n'ekimu nyaba olina n'abakukubira amasimu gyeyo ebisimu byo wabikaganguza eddamu muyina n'ababakubira amasimusirinakubira oyo namukoowa nakukoowera ddala katondowooza omulogo yamukubira nakukoowa nze kubuire nakukoowa
Katoa mulogo ya kukukuta. Sagara, sagara, nakula bako maso gange. Sagara, kusoni weti. Kusoni weti. Mama vitu bimaze kemirembe. Mama watano mwana wange. Mama neda, mama nsonyo. Mama watano mwana wange. Tani mulada. Bale nache wakola chijeyo mama nsonyo wa. Kusoni weti, kusoni weti. Nsonyo wa mama. Singami ya kusonyo wa mama. Mama nsonyo wa. Bale nache wakola. Nibu tu utufu atibu wa nsonyo mwini. Nsonyo zaati kugami ya nsonyo nazirika mlago. Nganzaro mwana angoye ya fa. Ataka ti nsonyo iti. Kugambia kono mukazi wange tedde kisirani sikyagalira kisirani oyo imukamwa ugoya mukamwa nawo yesaga mwana wonga mumwavu oba yali mwavu yali amwagala koti umwavu anti gogo kakati gosazino lwacho mulondo yali lavu yawe gwe kulinge ojingira mungu muno achi mutabula makaga abana bamwe saga lwachi kusonyi wechi lwachi muingira makaga abana bamwe sirina zekena kukola sirina Mama. Chichi chia nakukola. Chogamu. Mkulu mama. Chichi. Mwoli nazara wangu. Mbo ono mleke. Nse kugandyo wega hivyo. Sili mbake na mkulu. Mama. Mbo wani. Nse mkuluri ya. Ndi mkula bula. Unda bula chi. Ndi mkula bula mama. Unda bula chi. Ndi mkula bula. Mweno nawe negendeleza. Mkwege ndeleze. Mwene gendeleze. Unda bula bichi. Bichi. Mbo wani nechoko chowakolo ono mwana. Nse kugambe sirina. Ye ya mani. Mune gendeleze no. Mama, nse nkubuli zo. Mweche muna agwa ako mwe. Muja muna odola wano muna odola. Mwumvide kodala. Fa mama, te wali chukja. Che muna agwa ako mjachia. Te wali che tugenda. Nole mkabwa nange. Te wali che tugenda guwako. Ojachi kwa sakevi. Te wali che tugenda guwako. Kari. Kari. Te wali che tugenda guwako. Tekewa abili kari. Niyo mwana mleke, omwana mleke namukolachi, namukolachi, za sinache namukola ye ya manjabi jebi ntubi mama neda, mama nsonyua mama chimala wetoze chimala, mkwano wetoze chimala toda muku wetu nda zaadu kukundika gwemo mungu ule ya gala ni mutani uwe mungu ambulago mutuge na yafa gomelele bao Mwage tiyafa. Gwemo wango hude ango mwaga la nyo uwecho mzimu toguleta ni gubereno. Sija gulo ndula gujayo. Gwemo atu gwe yaga luwachi gwa luwachi wakusindi kwa uli. Agugende wa mkazi wago. Gwetoni mama wago. Aa, gugende wa mkazi wago. Nzisiri mkazi we. Mama, njaga la kubu uzo mlundi wakusemba yu. Ono mwana, oineda gana giwateka kumalaro. Sirina. Toina. Oinede oino buntu bwe bwaba. Sibulina. Empaleze. Sibanga koko muchisenge zingano nayo chi. Ngano nayo chi muchisenge. Wali wali wakolanga yo chi. Sirina che najja yo. Mama ne dolimba. Muli wenda gaba ngamba gwe. Mze. Muli wenda ngagwe mama. Kwa kole ebimgoberera. Boroza yo mwana muto. Mama uli chengola bangamba gwe. Ne bintu byange byone byabula yegwe. Neche wakola cho na yegwe. Mama yekwe, so mama, hobo inabye wakola mama. Eje wagenda, jobo genda weje kwa mzimu. Mama, sonyua, mama. Tosembelida, oboli mugezi tosembelida. Gambie, mfa masu. Mama, sonyua. Mfa masu. Mama, sonyua. Oinacho nonyaku. Ne mkazi kwe, ngo ino mtimo gweko. Mama. Ngo ino mtimo gweko. O gweko gutia. Gubera gutia o gweko. Mwana wa munu wa chwa mkabi yanga. Kusintezi ya kule na nebawe. Mwana ya kula senti. Ati kakati kwa wachi mwana ya gala vya mkanda. Mwana ya kula senti. Mwana wa mwana ya gala vya mkanda. Ya kukuba. Mwana ya maso sembireli. Wachi tobi musaba mudembe. Mudembe. Na ugeza kone musaba mudembe ya gana. Katikuwa kwa kumuko lecho cho mkola. Chidu waza sina mina mkola. Okuva kumtandiko no mwana kwa mwagala. Kwa mwagala. Muno kwa munyakole abanyakole bakukola chi. Abanyakole bakukola chi. Ekyo sijja kutyogera. Kakati gulwachi. Omwana okubera omulanga kubera munyakole. Mama sina mtango mali nkukoza. Sembera yo. Vira. Mama nenda. Vira. Gambye nenda mukwanga kula. Mukwanga mukwanga. Vira. Nyawo mukwano nakugambye tudda mukusembera mukyara. So semberera. Nakugambye tudda mumusemberera. Njya mukubaba kubikaza. Wegayiride chimala. Wegayiride chimala. Bisirani. Wegayiride chimala. Wegayiride chimala. Mama.
tugenda kutambula tukuvire. Muvire. Tugenda tambula tukuvire. Muvire mugende. Sagara muvire mujje wana ekisirani ky'omukazi oyo munankole. Muvire. Sirani. Yamu tugende. Mugende kya munaraba mmwe. Munachikwasaka ebiri. Mugende. Mama. Mugende mbagambye mugende. Mugende kya munaraba munachikwasaka ebiri. Muviri. Bye. Mteso kola yali ku kamera. Mkwano, tofayo. Nena kusange wewe. Mteso kola yali ku kamera. Aline simanyi nakumanya online media. Na yegwe mama. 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 Nkulabula mama. Mama. Lwaki onkomereza bote? Nkugambye kigendo kukukako. Kiki onkomereza bote? Ekigendo kuba safirwa mwana wange. Bwoba wafirwa omwana wakitegeeza kubonya banya balala gwe kugoso so kufirwa. Simbonyabonyanganako, simbonyabonyanganako. Mugende munvire. Gwoso so kufirwa. Oyo kyanaalaba oyo omukazi oyo munankole oyo. Oyo. Hey, oba mpita mmere. Kyanaalaba oyo. Kale. Oba mpita mmere ajja kukiraba. Namwe mugende munakiraba kinaddirira. Tasokola gwe sigala n'omulalu gonzi siina kubude. Mbagambye. Mama nkulabudde. Tonya byondabula. Nkulabudde. Nkulabudde. Nkugambye tonya. Nze tojja kuntiisa tiisa. Nze tonya kyontiisa tiisa. Naye bw'oba olina kyewakola omwana ngo oye mukoye. Omukoye gwe wamuwasa. Mwagalako. Owoza omukoye gwe wamuwasa. Nze saagala banankole. Nakoowa. Saagala. Mutwa yagala banyankole. Gwe bawo yakuwasa yali wakabira yo. Yali muganda. Kati nakitegeeza ba baganda balina kwewasa baganda. Baganda ku baganda. Mwe muleese n'obuzibu mu mawanga muno muleeta obusosoze bwa. Oyo omukazi oyo. Omukoyo wamuwasa. Kyanaalaba oyo. Obadde omukozesa ki? Tanaba. Omukoyo wamuwasa. Wamuwasa. Tanaba. Kyalabyeko kikyali kikyali mabaga. Tanaba. Omukoyo gwe wamuwasa. Nze nkugambye mukoye. Gwe wamuwasa. Era ebyobugagga ebyo bw'atampaako. Naye ajja kuyingira. Kati tagenda kuwa. Ajja kuyingira. Nkugambye ketutuusewo tagenda kuwa. Ajja kuyingira. Nayabirekewo. Wuliriza. Oyo omwana mawanga wakulinnya ttaka. Gw'ogenda okusobola okumuta. Ajja kubirekawo naye. Gw'oli bwe yabirekawo naye ajja kubirekawo. Kati oyinza okuba nga gw'owettira n'omwana wo. Si nze namwettira. Oyo yennyini. Oyinza okuba nga gw'owettira omwana wo. Ng'oyo ebyobugagga. Oyo omunako. Gw'owettira omwana wo. Yavaako olumbe. Gw'owettira omwana wo. Si nze namwettira. Naye ajja kukiraba. Hey. Akyazanya n'okuzanya. Nze nkugambye tojja kufuna ku kyabugagga kyonna ky'olwanira. Nja kukifuna. Tojja kifuna. Nja kifuna. Maama tojja kifuna. Hey, tunaagenda mba amateeka. Nja kifuna. Singa gye wasookera. Hey. Bye. Mutesokola. Mutasokola ali ku kamera online media osobola ogendako n'osubscribing nga siina na byenjogera birala. Bye bye. Kale mbanda bireche munagwako mwe munamanya. Gw'olowooza ogyo emyaka gye gikulimba. Mugende mbanda bire. Bye bye. Kye munagwako mwe munamanya.